kalina okubanka kulutu. Okusinziira ku Zulaika Nakabiri, omu ku be bamenyedde ennyumba, abasajja bazze essaawa 8 ez'ekiro nga babagalidde amajambiya n'ennyondo ne batandika okukoona ennyumba zaabwe nga bwe batikka enzigi n'amadirisa ku mmotoka okubitwala. Badde essaawa 8 ogw'ekiro ne tuzindibwa abatemu ne batandika okumenya amayumba, bazzezizza emmotoka 2 nga balina ebiyondo n'amajambiya ne tukuba enduulu. Essaawa 12 bankubiddeko essimu eyo nga yakikangabwa. Ennyumba yange nti bagimenye, abayiseewo kubadde ku kkubo ne bangamba nti ennyumba bagimenye, amadirisa bagaggyemu. Nga balina ebyokulwanisa, ennyondo, biki kosi tebadde ejjudde abakanyama nga bamaanyi. Wabula nti ono yafunye essimu okuva ewa mulirwana eyamubagulizaako nga bwe waliwo abamenya enju ye, naye kwe kujja ne batandika okukuba enduulu eyasombodde abadduukirize. Ava kutuuka wano n'atutuukako Lady Handed singa tetukubye enduulu bantu tutaasa, abadde tasobola okuttirawo omuntu. Abatuuze bataayiza abasajja bano, wabula badduse bagenda mu mmotoka kika kya Costa. Kye baakoze kwe kuzingiriza mmotoka eno okukakana nga 3 basibiddwa emiguwa okwabadde n'omugoba wa mmotoka yennyini. Bulaza n'agamba baabano mbalengera balinnya Costa n'abagoba ne tujja nga tudduka n'abakiika emmotoka. Mmotoka mwe baabadde ekika kya Costa namba UAR 42M ya ssomero lya White Angels Schools erisangibwa mu Kampala. Bano baliko omusajja gwe balumiriza okuba emabega w'ebikolwa bino ategeerekeseeko eri amulema nti era yagezaako dda okubatta bwe yaleeta abasirikale ne basalako ettaka lyabwe ekyaviiramu n'okukuba amasasi okubasindiikiriza. Ye Mulema Isaac agamba nti lino ettaka yaligula era ajja tukolako ebikolwa byonna eby'obuliisamaanyi okulaba nti alitugobako. Ennyumba eziwerera ddala 7 ze zaamenyeddwa nga baagala gavumenti ebayambe bafune obwenkanya olw'amateeka agakyagaanye okukola ku musajja abatulugunya. N'emisango emirala giri mu kkooti egy'amalisiasi damage. Abalamuzi batutambuza butambuza bagaana wadde omuyisiza warrant of arrest. Tutambudde omwaka mulamba. Samuel Musajjimana wakati mu bulumi ategeezezza nga bw'abadde alowooza nti yawonye omuzigo nga n'ennyumba gy'abadde yakazimba abadde yaggalako ludda lumu, wabula kimukubye enkikwe okusanga nga n'amadirisa gatwaliddwa. Ennyumba mbadde natandise okusomba ebintu nga mbiteekamu, badde nagiserese bulungi sayidi emu ku lugamba nga bw'obimanyi ebya rwenti nga neetaasa rwenti. Sayidi endala ebadde eri ku wall plate nga nninza okuteekako amabaati. Abamu ku bakwate okubadde n'eddereeva bategeezezza nga bo bwe bataabadde mu mupango guno nti ye yabadde apangisiddwa kutwala bakungubazi ku lumbe. Batuseeyo ne baŋŋamba mukwano gwabwe yafiiriddwa naye baagala kujja kola kino kusula mu bafiirwa ne tujja ffe bwe twatuuse ne tupaakinga emmoloka ne tubeera mu mmoloka ne twebaka ng'omuntu wabeera nga nkooye. Bwe twabadde mu mmoloka ono yanzukusiza n'aŋŋamba okimanyi nti mpulira mmoloka batandise otekoona. Gezadde essaawa awo nga 12 n'ankubira n'aŋŋamba alina akayumba akayagala okuntwala ndage janga mutwalayo oba ntwaleyo matiriyo. Ne mubuuza nsije ne ppiki n'aŋŋamba jangu wekka. Mu kiseera kino abakwate bakuumibwa ku poliisi mu Nnyendo ssaako ne Costa nga poliisi bw'ekyayigga n'abalala abeenyigidde mu kusaanyaawo ennyumba z'abantu. Poliisi ekakasizza okukwatibwa kwa 3 wabula n'evumirira ebikolwa eby'okutwalira amateeka mu ngalo. Ngera kigambibwa nti emmotoka ya ssomero limu limanyikiddwako nga White Angels School. Tuvumirira ebikolwa ebifaananako nga bino era abantu ne tubawa amagezi nti bwe muba nga mulina obutakkaanya ku nsonga yonna, ensonga zammwe muzirope ku poliisi, poliisi esobole okubayamba okugonjoola ensonga ezo. Ye Mulema abatuuze gwe balumiriza okuba emabega w'ekikolwa kino tugezezzaako okumunoonya nga buteerere. Gertrude Mutyaba, Agafeeyo ku Spark TV.